Grace. Wanzi, ma'am. Ngabitalo mukwano. Myaze bubi munaye nga obirabye. Katonda yatuwa te yatujjako. Olusi tayaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amen. Omoyo gwa tata mukama agumise mirembe. Nze yaumudde. Abantu baagala okumanya muzeeyi bulwadde ki obumuse era yafudde ddi. Muzeeyi afa ku basajja ate nali naye mu ddwaliro. Muzeeyi wange oyo sijja kulimba nti nali nnyo mbulamu bwe nga nkula naye nabeera mbulamu bwe ndoze emyaka ng'ene emabega. Sorry, probably kiringa ebiri. Okubeera mbulamu bwe nze nali okimanyi nali mbulamu bwa maama ne jjajja. Naye okwandibadde ng'okureconciringa ne taata wange. Ogamba nti ntutte ne daddy tuzeewo kati ntegedde obulamu bw'okkula ne muzeeyi bwe bubeera. Mukama amumpaddemu ndooza emyaka ng'ebiri. Naye ati yali proud of me kuba n'abantu yabagambanga ako kaana kange. Ne tukwasaganya ensonga ne twogerezeganya. Kale kwe gamba mbadde proud of my dad. Abalala ate ndowooza abamu be kibadde tebamanyi. Yes, I was proud of him. Abadde muntu mulungi. Twali twogerezeganya era ne bwe yagonda yakutuka. Ndi ne baba Jimmy. Baba Jimmy tetusharinga mami netusharinga daddy. Baba Jimmy ali awo yagiso w'ekyana mukaaka naye abadambuulira buli kimu era ne kuolwo muzeeyi lwe yafa okwosa eggulo yaŋŋamba naŋŋamba muzeeyi agonze ne mugamba kanzije. Era muzeeyi yakutuka wendi. Muzeeyi yakutuka wendi? Yes. Nga bamututa okumulongoosa ng'alina problem mu lubuto. Muzeeyi bw'ava yasooka maaso amaaso ne gafuuka amaaso ne gamuluma. Bwe yavaawo n'afuna obuzibu mu lubuto ne bumutawaanya. Naye nga bw'omanyi nga tukola bwetu nga bw'omanyi nga kwegala tujjanjaba olina okugenda okukola olina ebirala by'olina okwasaganya naye nga ne muzeeyi olina omubeerako. Era yafiira mulago Masaka. Nali nnyingirawo nti mu ddwaliro nga tumuggyeyo gye yasookera mu ddwaliro nga babyogedde ku byafaayo. Mune daddy n'angamba Grace ngenda kuvaayo nga nteredde. Era ne mugamba muzeeyi nze ndi wano ebweru tukulinze. Dokita najja n'atubuulira like ekyaliwo ne baba Jimmy n'agamba unfortunately apasinze on. Ne taata agenze. Kwa sasa kakikkiriza. It was hard to believe. Manya ebintu by'okufiira omuntu biba bizibuzibu. Take heart. I'm strong. Grace, ogenze n'otugamba obadde mu time ng'oreconciling ne taata. Abantu babadde babitambuza nti gwe ne daddy mubadde temuli atipa. Neemaze okinnyonnyola. Sikyogerangako. Naye mbadde nzizanga nkyogera mawulire nti nikyala ebyo tubireke. My dad was a sweetheart. Yandita ku nsi. A dad deserving obulamu ate obwakabi. Mbadde nyina omumakinga proud. Kuba abadde abeera gy'abeera n'agamba abantu oyo mwana wange. I know. Grace, tujja kubuuza buli kimu but not tetwagala okitwale bubi mukwano. It's okay. Abamu ku bantu b'owangala nabo mu industry twabatuusiza twababikiddeko ne batugamba mbu wali wabagamba taata yafa era tolina taata ku nsi. I think babadde balina ebigambo bye banoonya n'ekirala tewali ivoe egenda kumfaitinga. Ekyo sigenda kukyogerako kubanga nze ndi mwana wa Katonda. Sina gwe nali nkigambe olaba daddy Geoffrey Lutaya ne maama Irene Namatovu. Nababuulira ne mbagamba taata wange kyali bamuyita Njagala Michael. Bw'oba ofuna passport ng'olina oba tugeze gy'ogenze mu office ng'olina ky'ofuna ekitambuliso oba ki of course oyogera n'ogamba muzeeyi wange yegundi ne gundi. Bw'aba dead oteekako dead. Naye nsi yonna ekimanyi maama ne jjajja baafa ne taata wange abaddeyo. Ate era mbadde mu postinga lwakubaga amazima gali nti mbadde bambisi mu postinga nnyo. Kitegeera? Naye abadde anjagala nnyo ngali proud of me. Ne banne bonna nga banjagala nnyo.
Njagala ebyo tubiteeke ebbali, sweetheart. Ntwala okwebaza kwange. Grace, nga tonatwala kwebazaako. Nga tonatwala kwebazaako. Famire, muli mutya ne famire y'omukwano? So that family yange tebijja kumungasa kwogera nnyo wano. Naye kye mmanyi nti mama wange omulungi, Machala Proskovia Nakajugo omugenzi, yanzala mutaata omulungi awomudde olwaleero, bonna abagenzi. Nanzala nze ne Isaac Seroge ne Kutesa James, nze muwala, Isaac yanzirako. Sinsobola okugamba. Then taata waffe n'atuzaalirayo n'abaana abalala, naye mu baana abo ali n'atuzaalira ne baba Jimmy, mukulu nnyo yeggesa w'ekyannamukaaka. Atubeererawo, atwagala nnyo, atunoonyaako. Kyensobola okugamba, sweetheart. Kyensobola okugamba, sweetheart. Kati ebirala by'okugamba nti eyo nnyinza obutagenda, Yohani. Grace, abayimbi bangi be tubadde tusuubira okuba wano nga bazze okuwerekererako omubiri gwa taata. Kati tubalabye kuba tusanze bagenzi. Ekintu ekyo hani oba ani akimbuuzaako ne ku maziika ga jjajja wange omwagalwa. Naye nemugamba nti abayimbi abawadde bonna barecognize nze ate bebo okitegeera ne mbamenya amannya. Kati olwaleero eyo tetugendayo naye mbadde nsaba ntwala okwebaza kwange eri muganda wange. Kyogera ndi mu kamera. Karol Nantongo. Sweetheart, buli kimu okimanyi. Webale kujja nituwerekera taata wange era n'ovaawo ng'okakasizza nti nfuuse nki enfunzi neyanza neyanzege muganda wange Ruth ngendo naye gwe mbadde sikusuubira neewebale muganda wange Steve Semayengo Viola Viola promoter sorry then waliwo abalala Ryan Bay nabalala bangi nnyo kati waliwo ba TikToker kushi gwate oli mulalamu kushi oli mulala bangi bonna babaddewo wano neyanza nnyo neyanzeege mwebale nnyo mwebalire ddala then ne driver yenyininyini abaleese then madamu Joelia wa Spark TV tewazze byamawulire nti byamawulire aa naye n'ogamba Grace nnyina okutuuka kuba embeera yonna yonna simanyi nabwe mutuuse ne baganda bange neeyanziza abatazze entanda gye nsobola basibirira nga bombuuziza Narif Stevens obubaka okuva ewa madamu Maureen Nantume ku ssimu yange maama Jini Nakacwa ku ssimu lunaku rejo Bettina Namukasa Vivian Tendo n'abankubiddeko abasigadde okuŋŋamba nti nga kitalo nkyabijjukira naye kye mmanyi nti era nzijjukira nnyo then waliwo n'abalala naye njogera nga bombuzza nti bayimbi oba kala bali mu midiya era bye nsobodde okugamba n'abalala bangi then wabaawo mukulu Samu weyuke sikyalinanga naye Samu oyo naye muli biki ng'omupostinga nnyo bannange ngakuyamba nnyo nsonyiwa tuli munnaku naye Samu naye otoseka he became a dad ate abange abandi okumpi bakimanyi yafuuka maama ne taata na buli kimu abeerawo ebisembayo lwakuba tali mu Uganda era yabibaddewo mukulu Samu webale kuwerekera muzeeyi tulina abantu be tubadde tusuubira nti tujja kwerya ntama nga famire ezo ze walimu banno bobadde otambula nabo nga tetubalabawo bankubidde ku busimu ne bangamba ani yakubidde bangi sibajjukira naye nga babadde bangi era beebale nnyo bambi mwebale kunkubirako okungumya Grace abayimbi obalabye omutima gwe bakulaze mukwano basweetheart abayimbi baagala nnyo mwebale kunkubira ku ssimu okungumya muzeeyi tumuwunzise abamperekeddeko mwena bambi nebwe nalabidde neeyanziza neeyanzeege mukama abampere bye musinga okwagala mutambule bulungi nga mudde e Kampala ba sweethearts I'm going to make you proud this year. Yes, ngenda basanyusa. Mwebale bambi. Yes, okyazzeemu okubeererawo muyimbi n'omu. Bakina nina pate nina kinfiiriddwa. Neeyanzizza bambi era mbadde njagala nkomaawo. Thank you. Grace. Obuzibu buli ku gwe nti gwe olina empisa embi oba bayimbi. Thank you. Jawe. Neeyanzizza bambi. Abayimbi beeyanze kale. Mwenna neeyanziza ekimala. Okay.